olokutano bwe lwabadde onti okusaba bwe lwabadde olw'ebyafaayo okusaala okwasookeddewo ddala oluvannyuma lw'ebbanga lya wiiki singa 28 ng'abantu tebasaalako. This time around era tusoose okulaba tulabye okusaba okusoose oluvannyuma lw'emyezi ng'etaano ng'abantu tebagenda mu church. Guno gwe mwaka gwe twasooka okulya Idi nga tugenzeeko muki ku muzikiti. Gwe mwaka gwe twasooka okulya Easter nga tulinnyeeko mu muzikiti, I mean mu church. Gwe mwaka gwe tumaze ebbanga nga tereza nakukwatako nti genda mu church, kubanga government ya President Museveni yali yabiwera oluvannyuma lw'okubanga twalumbibwa ekirwadde ekimanyikiddwa nga COVID-19. Okumanya obulwadde buno buluma, obulwadde buno butulumye ne butuuka n'okutwerabiza Katonda. To one extent, government yavaonera alikanti yena anavaonera engozi nti asobola okusalira COVID naona ajja kutulaba. Mujjukira omusumba ono w'eggundi ono Yiga bwe yavaonera yeyogeza ku mipya COVID n'amaliza nga ali mu kabula muliro mwezi mulamba n'ekitundu. Oba okitegeera? COVID ono yatuluma n'atwerabiza ne Katonda nkubuulira mazima nga tokkirizibwa kumwogerako kwawe munaddiini. Oba onfuna kwegamba ebizibu. So awo tubadde n'okukkiriza okuddamu okusaba kuliko strings attached. President Bwera Gula okusaba last week yagamba nti twetagayo abantu 7 bokka mu church, ekyo mukijjukira. Friday abasiraamu ne baandikirao complaininga nti bannange nedda President Olimba omuzikiti gwa Gaddafi onze ti okuteekamu abantu 7 bokka ku bantu abangi abazze okusaba. Kofi okay, tewali buzibu. Olunaku lwa leero amakanisa, amakerezia, amachurch agabalokole, agaba Christians n'abakatoliki bonna basobola okubanga boolekera okusabako okusinziira ku President kwe yali akkiriza nti abantu bajje basabeko. Munnange mwanattu era etteeka libadde lina okubanga ligobererwa. Bw'otuuka ku machurches agamu ag'enjawulo gonna ebintu bino abanga President byasaba bibaddeyo. Sanitizer, gundi, social distancing, entebe egendako abantu abana tekkirizibwako kati abantu babiri bokka. Buli mwaina okuyingira ne masiki mu church, teri byakubuuzaganya mu ngalo bino, simanya Yesu Kristo abeere naawe, simanya bikimu bitegeera bimugabe emirembe mu church. Byali tebikkirizibwa, oba okitegeera, ng'omuntu amuwuubirako buwubizi. Naye nga okusaba amachurch ag'enjawulo tugatunuddemu nga mutuufu, abantu babeetaaga okwongerako kubanga mutuufu gampedde. Tunuddeko mu lubaga nga si lubaga 70 people only, nga bali mu church ewa bugingo okufumiitiriza yiika 8 ez'abantu. Nga kuyika 8 kuliko abantu 7 bokka. Wegaana ebikusobera. Awo tubadde naye nga ng'era abasiraamu bwe baateekawo okusaba nti bannange mutwongere ku bantu beeyongereko obungi tulaba ade ekiddako bwe kibadde this time around n'abafaaza ab'enjawulo basabye abantu bongerweko kubanga abantu bangi bafisse okusaba ng'abasiraamu bwe baafikka mu kusaala okwa Friday ewedde. So byebyo Njawaso Emmanuel.